And on the day the government commits to responding to these issues in a sequence, I'll return to the House, Right Honourable Speaker. Ekisanja kyakulira oludda oluvuganya gavumenti kiggwaako olunaku olw'enkya wabula ababaka ba Paalamenti bamukubyemu ttooki. Ku boogedde ku buweereza bwa Mpuuga mubaddemu ababaka ab'enjawulo newankubadde akulira oludda oluvuganya gavumenti. Ababaka ba Paalamenti okuva mu bibiina byonna bakubye ttooki mu kisanja kya Mpuuga ekigenda okuggwaako olunaku olw'enkya. Nze kyemulabyeko ekinene ye akulembeza competition. Not fighting, si kulwana. Nti nwanene government, nwanene government ii akulembeza competition. Era, betutu uka kuchintu ekikwata ku Uganda nge gwanga. Olaba nti ebya opposition na biteka bali, nalaba nti echa Uganda chisoka nechitao. Atewe sawa ya competing nga wetuka. Kati areta chibamutuma echo kukompitinga. Nalaba nti pateye oba opposition era gabi chibie soburo okola ebisinga kubia ya government biyekoze. Mathias Mpuuga is a class above, equal to nobody, including myself. Nwakwale nange nandi agadde mbele koropo. Ne ukiriza nga muno kya kusinziza, no gamba babanga tuli mu leadership ya Mpuuga, tusobola okola ebirungi bingi. Okumanejinga bana abasajja, ng'oli mugezi, osobola okuzanya ennukuta, ez'Oluganda n'ez'Oluzungu, perfectly. Eyo talent mukama ajiwo omuntu omu. Gwena karaba. Bosanga manyo Luganda enyo Luzungu batalutegera. Bosanga manyo Luzungu enyo tamanya Luganda. Kakati omusajja azanye nukuta zombi nazitaputa nezinyuma ne baba akuvumye ngatategede nti akuvumye. Tukoze mu mbeera ennungi ddala kubanga ensonga enkulu kulwanira abantu baffe abasibibwa tubalwaniridde. Nze ng'omuntu mbalwaniridde nga Right Honourable Mpuuga abalwaniridde. Era nababaka bonna tubalwanidde tuteekawo embeera. Atukumye taina gwayomba naye siuli yanko ntwala omubaka Paalamenti yali avuddeko mu ofisi ya mkulu Mpuuga nti yayombe naye. Muntu atatunuulira busonga butono ate n'ensonga enkulu azikwata kisajja kikulu. Era ye muntu atunuulira ensonga ennene. Naata kulembeza busonga gundi yayombye ne gundi abako okuva mu kibiina kya Nupo basabye president wa Robert Kyagulanyi Ssentamu okulaba ngaddamu okulonda Honorable Mpuuga okuddamu okubakulira baba asobola kino kimusaba ku mutimbagano Mpuuga tukyamwetaaga swage kyamwetaaga tuzanya n'abasajja abataswala abetaaga muntu mugezi okumanejinga tuzanya n'abasajja abajjanga bakimanyi nti bazze kola fujjo kibagondo okola kikyamu nenga bekazaakaza buki bwekazaakaza nga bo bagala kuconfuse nga ludda oluvuganya gavumenti balufula olujega ne omuntu ali ever steady nga ate ali spot on ye Mathias Mpuuga gwotosobola kukwata bujega anytime ule wali omugezi wabeera waasinga bule wali ekirungi wabeera wekikola ki ekisinga kati obuzibu opposition bweyina bwekufuna oba wali waasinga ono awo opposition eri mukattu kati ekyebuuzibwa Mpuuga ddamu mu kifo kino oba nedda.